ngenda baza yo katono nyo kuba information elina nyingi nzize mbagamba ebigambo bingi nyo biringa omugulu bw'eggongolo abantugamu galira obwekiki naye nze nabagamba ebyayi byogera n'ebyetekaano essaawa zino we twogerera Ssaabasajja Kabaka yawambibwa and that's the fact. Ssaabasajja Kabaka yagibwako media ekyo ekyokubi. Ssaabasajja Kabaka yagibwako abantu bonna abalina omukolako emikolo egy'ennono egy'obuwangwa n'okuyambibwa bamugibwako. Ssaabasajja Kabaka abakuumi be ab'ekyama nabo bamugibwako kati amagye ge gamuvunaanyizibwako. Naye amagye gano mu nnono n'obulombolombo amagye gano tegakkiriza kubeera ku Ssaabasajja ddo mwetoola. Waliwo abambowa abalina okumubeerako okumpi kubanga bano bebennono abalina okubeera ku Ssaabasajja Kabaka abali mu kikula kino bano bonna baabajjawo olw'ebigendo bya Wasanya ne Museveni mukamaawe. Bano abambowa gye baalaga bonna bagibwawo. Bano bambowa abaakulemberanga n'okukuuma empologoma ne kati essaawa zino teri amanyi gye bali. Abo bambowa abalina okukuuma Ssaabasajja Kabaka mu ngeri yonna esoboka. Akakodyo kano baakatandika batya? Bwe baali batandika okusanyawo ebyokwenda bya Ssaabasajja Kabaka baasooka genda ku head office ez'abasajja abakuuma Ssaabasajja Kabaka. Ndoza mujjukira ekibombomo kyatulikira mu ku mulyango gwa Bulange era mufiira musajja mukulu eri akwasaganya enkuuma ya Ssaabasajja Kabaka bambi n'afa n'omumbo w'omu era naye yattibwa oluvannyuma lw'okuba nti yalina ekitereke ekyali kimuwereddwa omusajja omukulu mu Buganda. Ekitereke ekyo kyali kimuwereddwa Sir Edward Muteesa ng'anaatera okuwaŋŋanguka bwe yali ategezeddwako nti ayagala kusinkana Mayiga na Mugamba Mayiga musajja mukyamu natalo vunanyizibwa okulaba omumbo omu ku bo agenda atwala ekitereke kye Ssaabasajja Kabaka. Omusajja bamutegamu ku bo bamutomeza boda boda n'afa n'ekitereke ne kibula okutuuka sa nti kirabika kako. Okuva lwe baateeka bomu ku Bulange Mmengo awo ne kuba abasirikale ba Kabaka awo entabwe we yatandikira okuva n'okutuuka kati ebyokwenda bya Ssaabasajja Kabaka ne bikyankana n'apaka olwaleero. Munnange munnono Ssaabasajja Kabaka alina kye tuyita protocol. Protocol be bantu abavunaanyizibwa ku mbaawo ya Ssaabasajja Kabaka mu ngeri yonna esoboka. Ssaabasajja Kabaka ayamba datya, Ssaabasajja Kabaka atambo datya, ali datya, bali balina okusinkana, bali balina okubuuza, era buli kimu alina kikola atya. Era ne wabanga agenda kuba nti atereezebwa, waliwo omuntu alina omuvunaanyizibwako. Gye buvudde katono wabeeranga omukyala yatambulanga ne Ssaabasajja era nga yakwata ensawo ye, nga ne waba Ssaabasajja Kabaka kalidde bulungi nnyo mu ntebe ye, wabeerawo omukyala ebbali awo abakalidde bulungi nnyo mu busuuti ng'era aliko n'olubugo olwaffe Oluganda ng'atudde ye ng'ali awo alina kusaba nga Kabaka mu ngeri yonna esoboka. Naye omukyala oyo omutunde vidize omukyala takyabeera ku protocol yavaako. Kuliko abambejja abalina okutambula Ssaabasajja Kabaka mu protocol baabajjako. Kuliko abalangira abalina okutambula Ssaabasajja Kabaka mu protocol baabajjako. Ssaabasajja Kabaka abaalwadde alina omusawo ow'obuvunaanyizibwa alina omuwerako nga wannono yalina okukwatagana n'abasawo abaabulijjo abasawo abasawo bana bafa abatali ba kinnansi balina okwogera nabo ye nga wa mukolo waali omwami webamugoba netabeerawo. Tulina abantu ne badriver bonna abaali bavuga Ssaabasajja Kabaka baamugyako kati SFC evuga Ssaabasajja Kabaka. Emotoka Ssaabasajja Kabaka tetekeddwa kusula mu wadde omusirikale protocol naye yine motoka ne waliwo abantu ab'enkizo ng'omuntu alina okulabira Ssaabasajja Kabaka ng'atudde mu motoka omu n'omulaba abira mu maaso akutte fayiro ze bonna babajjamu kuliko SFC. Mu Buganda sebuufu bwango takulemberwa tebamukuba mugongo. Ne bwe tuba tugenze okulamusa ku Ssaabasajja Kabaka nga bakuyise bakusumi wali olina okugenda okwebaza oba okubuuza ku mutanda era okulembeza bwenyi bw'omala okumubuuzaako bulungi nnyo era n'oddira obwenyi buno obusitula n'odda kyennyumannyuma mpola sebuufu bwango takubibwa mabega. Munnange ate sebuufu bwango era takulemberwa naye munnange olw'okuba nti abasajja bali Mmengo bonna banyampi era abasajja banya tebamanyi bulombolombo. Ekisookera ddala mu Buganda omumbu wayana okukuuma Ssaabasajja Kabaka kubanga kya buwangwa kya nnono. Era mu nsonga eno takulemberwa musirikale era talirwana musirikale oba ekyambalo ky'abayambadde kitegeeza musaayi. Kabaka talirana bantu baliwo musaayi era takulemberwa era mubeera mabbali eno luli abambo baakulemberanga ne baggula ekkubo. Abantu ba Kabaka bamwoleko obuwanga kubanga alina kubanga alengera mu maaso gy'alaga naye gwe batayize enkoko egenda okumaamira ekyo kikyamu nakyo tekikola makulu. Ekirala yeseri tibahabulo tabasira mutano wa kalensi ile temze zede nsanga bisire ani buchanga yali abaddo yalebe kuba yeseri nga mukutu omutereze bamutereze sati bamutereze kitoji obe koti owa kumwambaza maski ubisera lino ajiambaza yuka. Ssaabasajja Kabaka kale katugambe yatuka dimu mbera eyo kumwambaza maski ngatasobola kujambaza
chechibuze chisoke choku mili protocol ya lagawa kubanga mwatade video mwanoze ni muka unta attacking information yangi nende mtu mati mwade mwe yambla where is the kabakazi protocol protocol ya kabaka ya lagawa to the extent kabaka wagama niti nyeda kuvamu wano I know kuvamu kubanga eyo ewera wiringie na gati ndo kuvamu na ye bumatu kechite musaba saja kabaka na yagalo kugano na yagalo kuvamu wali umuganyo kuvamu ama jige ya era drone yangi na buwe information kibachikula katila bategeza maiganga tunasiru wazabantu mission yu tujimanyi erebi kula yu erebi ya mwasive ni kwebu zaabu zanga fukanaba o yagala sympathy now you are paying the bloggers osasi wabu saja wakujo kurumba lumina bantu wabala neda the fact is to my Museveni mwakore mirimu je kubanze na musoma from A up to Z nawe yenkola jokola ogeza nyo kwefula nti oli mulungi nyo public ninga okutemo ko today ogeza nyo kwefula nti oli mulungi public ninga okutemo ko today ekituufu kiri nti Ssaabasajja Kabaka yawambibwa era alimbatiga wali bamujjako media 2 n'amasimu g'olumu tagalina 3 baagala affe kimugunyu nga teri ategedde ekyo tetugenda kikola tetugenda chikola ayagala okumanya information etufu nti banabanyonda bajja kusanya wa kabaka esawa zino kabaka wa banyoro omukabaka wa kabaka wa banyoro omukama yasimuka obutwe bwamwa bwamu wa windows tasura kwetegereza muntu wa doku muda mbuze buluwa kubuza na muda mbuze mwetu na musanga damu na kubuza na muntu kwa yakasanga the same way omutanda jayolekede tugenze kukabaka wabakonjo baku mwurubili unale balusanya au yu mkwata na jake kabaka wala ndo mkwata na jake chichibuze chilu kati choku vini nze sigenda kana maigana ba yaya wali mengo time wengenda kuja nina kugamba geza kakutande Ssaabasajja Kabaka afu nda kumulisi tara kubanga ikuliko sigenda kulwana nawe ndo chitegede bulungi nyo ensema nyinyo byonabe mutageze byonabe mutegeko kokola tumanyi bulungi nyo Ssaabasajja Kabaka muwambe one protocol eyabasajja n'abakazi abalina okusinkana Kabaka ne meetings abalina omusinkana zonna zasazibwamu abataka tebakyasobola kulaba Kabaka mayiganja galo tubulye bukyanga Ssaabasajja Kabaka alwala omuwa obutwa bataka kibi yali asinkanye ne mutuwa meeting ali awadaivu nabo mu public tekiriwo abalangira n'abambejja tekiriwo Neba nabia mfuzi bo naba neba ino sinka na Kabaka programu zaagwa guzaagwa mutaka echo na chowe chiri kati maiganja ya lotovoli bobato inacho kweka ilanga Ssaabasajja Kabaka tumainti muamu obutua tuagara otegeke banansi abe nsonga batali feba kakwerege ngaba nadini bafune press conference no motanda bamulabe kubo ogere na ye tuagara nabia mfuzi amanyikidua bakole meeting na Ssaabasajja Kabaka mbuze chichichi muruchi chinsonga chege na maso twagala bajjajja fa bakulu beeka n'abataka basinkane Ssaabasajja Kabaka kubwenyi kubwenyi bambuze kyekigenda maaso kino bw'otakikola tukulagira nga nabagisi mufungizi mu bwakabaka bwa Buganda Kabaka atakuumibwa mu gye Kabaka akuumibwa bambowa tetwagala kudda mukula mu jasi nga yetulude Ssaabasajja Kabaka kasita tudda mu kirane kyapeninga wantu we nakitegeza Ssaabasajja Kabaka mwamuwambisa maje tasobola dda okweta yawa dda okwogera ensonga yonna abasajja n'abakazi abali mu Buganda abatali Baganda bokka bagamba tulaki Ssaabasajja Kabaka tavayo na ayogera nti muwambe tata mama yara kutegeza Ssaabasajja Kabaka gola basi ngola bamuteni siyo uri gwali omanyo musajja omugumivu nedozi ye nyinyi okwogera oli wulira nti edoza alijja wala kye kisoka